Mwasuze mutya bamikwano? Kansuubire mwasuze bulungi. Musiibye mutya? Kansuubire musiibye bulungi. Mukama yeebale abakuumye, yeebale ababeezezzaawo nga muli balamu. Okwebaka kyangu naye okuzuukuka si kyangu. Era Mukama Katonda y'aba asazeewo nti ggwe zuukuka, ggwe tozuukuka. Kale tumwebaze oyo gwe tutasasula n'abeera ng'atubeererawo. Mbaaniriza ku channel yange, mwebale nnyo okujja, mwebalire ddala, mwebalire ddala obutajja ng'okwo, mwebalire ddala ng'okulaba videos zange. Nsiima nnyo bamikwano, nsiimira ddala. Nange munnyongera amaanyi ag'okubaweereza. Kubanga buli we ndaba nga muzze bambi nange nsikirizibwa okubeera nga nnyongera okuyamba abantu abalala ababeera bali mu buzibu ne musobola okubawa ku magezi nabo ne babeera nga basobola okuteesa okutaasibwa mu mbeera gye babeera balimu. Olwaleero nno ngenda bawa n'ennamba yange lwakubanga bambi bangi balaajana nga bagyagala nga baagala okubeera nga bampa ebizibu byabwe nsobole obibateerayo naye nga tebalina wakunsanga ate nga tebalina wakunzija. Ssaawa zino ngenda kubawa ennamba y'ensi gye ndimu oluvannyuma nja kuba bwe naaba nzizeeyo e Uganda ndibawa ennamba y'e Uganda bwe ndiba nga nsetolinze. Kati nno funa ppeeni n'olupapula osobole okubeera ng'owandiika ennamba eno osobole okubeera ng'osobola okubeera ng'onfuna wonna woba we weetaagidde. Ennamba yange eri plus nine seven zero ono naye ansumbuwa. Ennamba yange eri plus 971 30 34 130 plus 971 30 34 1 emu 3 0. Yeah. Manyi binkalubiriza okusoma mu Luganda naye nga yeeyo bamikwano. Ngenda kuba ngiwandiikako naawe wansi mu comment section, mubeera musobola okunfuna ku WhatsApp. Yeah, naye bambi temukuba, mubeere nga temukuba kuba mbeera busy. Teekako message naye maze ennaku 2 nga sikuzeemu, mbeera nja kuddamu kuba message ziba nnyingi bamikwano. Mbaaniriza mwenna mwenna, mwebale kujja, mwebale kujja. Abapya subscribinga, likinga, commentinga, sharinga. Munnaffe ono naye asaba ku magezi gaffe. Bambi kadaama. Kadaama eyeetaaga ku magezi gaffe naye kankwatemu kati nenzija. Bambi agamba bimusobedde azze wano tumuwe ku magezi gaffe. Agamba bakama be yamazeeko contract agimalako guno omwezi naye abadde tayagala kuddayo waka naye ayagala kukolera awo mu kiyumba ekyo kyennyini waabadde. Kati kye yeebuuzaamu asobola okuddayo eri ayina kusooka kuddayo ku ofiisi basooke bamusayiningira emyaka emirala 2 oba ayongere bwongezi kukola. Ku lwakubanga bamugamba nti bw'ofuna obuzibu nga weeyongeza contract nga weeyongeza nga togenze tozzeeyo eri ku ofiisi, awo ofiisi eba tekuvunaanyizibwako kubanga eba yo contract gye yakutunda yaggwaako dda era baba bakimanyi nti wafuluma dda n'oddayo ewammwe. Baba tebakuvunaanyizibwako. Naye kyazze mumuwabulemu nti asobola okubeera nga ayongera n'akolera awo wennyini nnyini awo nga tasobodde kuddayo eri lwakubanga bakama be tebabadde babi naye munnange tomanya mbeera za bano abantu. Ssaawa yonna bakyuka, ssaawa yonna basobola okubeera nga bakyuka tomanya ate n'atafuna kuyambibwa kuva eri ofiisi. Bambi azze wano mumuwe ku magezi ago asobole okuyambibwa nti anaasobola okubeera nga akola oba alina kubakaka n'abagamba musooke munzizeeyo eri. Ate nabo kye batayagala kubanga bwe banaamuzzaayo eri bagenda basaba ssente endala babeere nga abamutunze omulundi ogwokubiri. So ate nabo bagamba awo waakiri baleetawo omukozi omulala kati naye bwe bimusoberedde awo. Bamugamba bw'oba oyagala kweyongeza it's fine, ffe tugenda kwongeza omusaala osigale ng'okola. Emyaka 2 ng'ogimazeeko nga tolina buzibu, ky'ogamba mu mwaka ogumu mw'ogenda okufunira obuzibu. Kati bambi naye bimusobedde. Agamba atwale kyani? Abamugamba nti addeyo ku ofiisi oba abamugamba nti ajje asigale nga akola bukozi mpaka lw'anaayagala agende. Bambi buli omu alina ku magezi ge asobola okugamuteera awo wansi mu comment section. Temwerabira mugateeka awo wansi mu comment section era bw'agenda okugasanga asobole okubeera ng'ayambibwa. Bamikwano omupya oba naawe bulijjo alaba nga tonnaba kusubscribinga, waliwo akagambo wansi awo kali mu kigambo kya red, bambi kakoonemu. Bw'omala okakonamu ne kadda mu bulaaka, bagenda kukuleetera akade, kakoonemu okateeke mu all notification ezo zonna buli kye.